Naam, Pal FM tukumsanfu katanyizi mwenda ekwali mtu wa bijjo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukulisayo kuva mukumuna mwakutono tukwebaza okubira ngo kyali ku Pal FM sawa zitambulidde ddala programu yaffe manyi obusiraamu tutunulira emaali y'abasika era nga olunaku lwaleero tubadde tutunulira obusika obwaliwo nga nabbi sallallahu alaihi wasallam akyali mu ntandikwa y'obubaka bwe wali okutumwa kwe okubwa nabbi. Tutunulidde nga obusika obumu bwatunulirwa nga kuviira ddala ku kusenguka, era kuno obusika bwe twatunuliramu luli oba tugenda okulabira ddala mu bugazi oba okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala yabutembera mu Qur'an mu suratu Nisa mu aya endala bwe bwajja nga busikira buli. Tugambe tugenda kumulamu katono bwe tukomawo tugenda mu masimu ayina ekibuuzo ku ebyo byonna bye tusomyeko oyanizibwa okubeera nga okuba kyekyokka kye tusomyeko. Twagala tekuba simu wano otubuuza ate kibuuzo kyonna kebeerezaako yadde ya busiraamu olunaku olwo tujja gikwata. Ndaba muganda wange Tata Rashadi kujja ali awo taano wa sheekhe wange omulungi omwagala Sheekhe Nabugirire. Mashallah. Naye ekibuuzo kye tujja kiddamu olulala katukyogere katukwato nikaaliwo 559 Naam. Wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Wewe kuuliza sefu. Sheikh wala Adam kubana kule wala kubitara wengine wala kule wala kubitara wengine. Naam. Sheikh mbuza mwaka wali atengo kwa Maka ngagene Madina. Wali mwaka ji barakallahu fikada Adam kubana kule wala. Barakallahu fik wa jazakallahu khair. Adam yabuuza nabbi okuva Makka ogenda Madina gwali mwaka ki ogwo tugambe nti okusika okwo kwatandikira. Mashallah. FM tumusana kunazimenda ekoli omuntu walijjo 700759 107900 0782 306060 ojja kuba tufunya bulungi Pal FM. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Nsanji yongeza ku ddoboozi. Naam. Katuwa kyange emaali nga Uganda nalekawo emaali ng'ate nawo abaana ne mu nsi endala mbadde nga ate nayo ninayo emaali ate ng'ejje mu nsi endala nnyingi okusinga eba eriisi gijjayo egabanyizibwe. Okay. Ng'olinamu mu Uganda ne Kenya. Kati nga kitubuuza nga ye Kenya abe Uganda bagirinako obuyinza. Bagirinako obuyinza nga ebadde yange emikono mirungi. Okay. Nga katukoze ye Uganda nayo nyingi yaano Uganda. Okay. Ate ngeesuula kudda mu bantu bangi. Inshallah tugenda kukiddamu. Jazakumullah khair. Barakallahu fikum. Pal FM tukumusaba katonyizi mwenda ekwali omuntu wa bulijjo. Naseka twongere ebibuuzo tunayo ndoza nga bina. Inshallah. Oluvannyuma tubeere nga tudda bano inshallah taala. Inshallah. 075900 oba 0782 nyina bendaba wano nga mu butuufu alina ekibuuzo naye nga tayagala kuwulira ddoboozi lye ku leediyo. Tukakasa nti ekyo kyolina munda kifu. Kyobuuziza kyekituufu inshallah taala. Waliwo bendaba wano nga ekibuuzo kirina. Naam. Hello. Yongeza ku ddoboozi haji ati kwali naye ayogera mpola. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tusanyisa okuwuliza fikum barakallah. Naam. Rashida Kisaasi tusanyisa okuwuliza. Naam. Naam. Okay, kale inshallah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. FM tukumsava kwa tonjizi meda iko ali mutwa bijo program ya Islam nali yabusikaje tuko tuli mu bibuzo kwebi bituzi bitukavalinzeko tutubuza ate mase yo anti atolubuto tukola tutya tetuna kamaringa ya musharia ndio tunatoka kupati Israel. Naam sebo. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya ne dobozi tukuwulira sebo. Tetusobodde kuba tusobodde kutamu zimsa taru mwenda 17 00 obuze ekibuzo kyo kyowulira nti wasigalamu akantu olwo oyagala Sheikh amulongole. Naam. Hello. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما يبارك لي ديزا. Kale inshallah. Sente yalinga yalinga eno oba byonna obitwala engeri gyali tigwa mu budda meteri yakuyambako. Tugera kyeddamu inshallah. Tujja tugeruzayo omundoza. Naam. Yekka tubeere nga tuddamu ebibuuzo ebyo inshallah tukwatona kudde ku mtene. Naam. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kali sewa. Kali sewa. Pale FM shikumshakunoza kuleeta bulijjo tuzitwandukire omwo kuba yakya Haji Kaziwe kibaddemu ka diversion kutono. Naam. Inshallah katukwata ono eka tugambe tuli ku mali y'abasika inshallah. Inshallah. Naam. Seka. Naam. Eka tukwata ono kuba ate nange mbanga akubye essimu n'eyitabu direct. Naam Pale FM. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اوكي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مكرزيت وكتكم كويبي إن شاء الله والفنجمة ونبا ياكرنيغا جيكالي تجا كونغيراكو أوانتو أبلا بإذن الله تعالى. نتابع مسلمة شاكين المرس. نعم شيخ. نعم بسم الله صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد tutandikeni munafone yasoso kutubuza ekibuuzo yavan nakwero manyi bidda nteekako ebitundu munansobola yavudde nakwero yabuuzizza nti omwaka nabbi sallallahu alayhi wasallam gwe yasengukiramu gwali mwaka ki. Okusookera ddala omwaka ogwaliwo by then gwali gumu gwe mwaka gwe tuyita Girigori olwaleero. Kalenda yaliwo yali egobererwa eya Girigori eya Hijiri yajja oluvannyuma lwa kusenguka nga nabbi sallallahu amaze okugenda e Madina. Era yatandika nabbi yafaana dda ku mulembe gwa Umar radiyallahu ta'ala anhu. Min awwaliyati Umar mulimu yatandika Umar radiyallahu ta'ala anhu. Kakati okusenka kwa nabbi kwaliwo mu mwaka sallallahu alaihi wasallam kwaliwo mu mwaka baguyita Lukaaga 22 622. That was hijra from Mecca to Medina. Kwali okusenka kwa nabbi okuva e Makka ogenda wa Medina. Tuba tumaliriza
owokubiri kakasa akitegedde bulungi owokubiri munnaffe abadde avansanji abuuza ekibuuzo agambye nti emaali mu bifo ebyenjawulo ng'agirina gambe alina izo kuba bifo byanjawulo oba mu mawanga ag'enjawulo alina wano mu Uganda alina e Rwanda alina Kenya alina gundi alina katugezinga mukwano oba n'abalala naye alina abaana family ye abaffe bwafa abaana be emaali ye bagisikira kansoke ku kya Uganda ku mutendera gw'eggwanga bwemba n'emaali mu ggulu nemba n'emaali wano mu central nemba n'emaali wali mu eastern wali Jinja oba ne mu western wali mu Rukunjiri newalala abaffe emaali yange abaana bange bagisikira ye kubanga yo idha yani hasadtaha halalan bobanga emaali yo wagifuna au hayyaztaha naam okuyawula kw'emaali tekugijjaako bwannanyini tusanze ku mutandao gwa ggwanga hayyaztaha halalan gwagifunira mbuki mu mateeka matuufu emaali eyo abaana we bateekeddwa gikola ki gifuna naye kati bwe tubuukako eggwanga butuuka ensalo ne tugenda mu nsalo endala awo waliwo amateeka agatufuga awo waliwo amateeka agatufuga okusookera ddala yes emaali yo era teryakiganye nti siyo nedda sebo singa tubuuka ne tugenda mu mateeka g'ensi endala awo waliwo enkyukakyuka emaali esigala yiyo naye amateeka geeri ate gasobola obutagifuula yo gatya waliwo okusanga bwe tugenda mu international laws oyinza okusanga amateeka agafuga abantu ababafudde nga bagwira mu ggwanga nga tegakkiriza mugwira mulala kufuna bintu by'oli afudde eggwanga lyerimanyi liyinza okubanga abantu abatalina kye balina eyo be batwala ebintu ebyo obanga balina gye babitwala ewalala aho simanyi la ekyo kirala hatha shay ekyo kirala naye ate ejja kusanga amawanga nga Bungereza mu bimu ku byandanyumizibwako nti omuntu bwafa mu Bungereza nga abadde ayina properties ze they trace out the next of kin oba any relative banoonya omuntu gwe yassawo nga next of kin oba owooluganda lwe okusobola okubanga ebintu ebyo abikola ki ate nno byampapula si byakujja bugina ogamba nti muganda wange no byampapula kati alina okubanga yakussamu mu mpapula mbere fanako bwetyo so bwe kibanga eggwanga amawanga agalinga Bungereza ko kye twawulira bwe kibanga bwekitubu kiri kitegeeza tewali mutawaana abaana bo basigala emaali bagikola ki bagifuna eriba yaabwe naye bwe tugenda mu mawanga agatakkiriza bagwira bafudde kuba nti ate properties zebadde nazo abantu baabwe ate bajja bazikole ki bazitwale oba bazibeeremu awo kitegeeza nti obusika tewali oba mmozeemu bulungi kalas oyo naye tuba tumumaliriza ne tugenda ku munnaffe abadde mukyala Rashida mwanyinaza Rashida Wekisaasi agambye nti ye abuuziza bw'abanga omwana omuwala yafumbirwa naye nga yafumbirwa omusajja atali muki atali musiraamu abaffe taata we bwafa makulu bakadde be omukyala afumbiddwa omusajja atali musiraamu naye bakadde b'omuwala bakoze eki bafudde kuba sijjaga bakadde b'omusajja omukyala talinaayo hakki naye omukyala oba omusajja awasizza omukyala kitwale relax omusajja awasizza omukyala atali muki musiraamu bakadde bo bwe bafa obasikira katugambe nti okuwasa omukyala atali musiraamu oba omufumbira omusajja atali mukyala hatha shay ekyo kiina ennamula yaakyo yes n'obusika bwo wakati wo ne kitaawo nabo buyina ki ennamula yaakyo oba kategedde bulungi okuggyako bw'okakasa nti omukyala ono gwe nawasa atali musiraamu yandokola totawaana anti olwaba akuggyemu completely naye bw'okakasa nti oli mu ddiini ya busiraamu laisa hunaka imane yamnauka an taritha abaka au walidaik tewaliiwo kikugaana okusikira ki naye guli omusango teguvaawo kyenjagala omuntu ategeere ekyo kirina ennamula yaakyo kiringa olema tugamba naam
nga yavudde mu Busiraamu aba takyalina kakwate n'abazadde be. Exactly, kyo kyennyini kyenjogedde. Kyennyini kyenjogedde kasita yamba nga yawudde eddiini n'agenda eddiini y'omusajja leemutwala aba takyalina kantu konna kuki ku sayidi ya kitaawe. Ekimusembeze wa sayidi ya kitaawe ddiini. Naye era omusango gw'okuba nti yafumbiddwa tali musiraamu tegukola ki? Teguvaawo. Ogwo nagwo gujja kubaako ennamula yaagwo ate olulala bi'awnillahi ta'ala. Ekyo tuleka kimaze. Munnaffe abuuzizza abadde erinnya Sendege ya Nateete agambye nti abantu bano basahaba ridwanullahi ta'ala alaihim mu kaseera k'okusenka kw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ogenda e Madina obusiko bwe yateekawo bwali wakati w'abasenguse nabali abababudamizza bwali bukomawa agambye percentage yali yenkana etya yabawanga byonna nti oli bw'afanga alimu abo ababudamya ng'alina okumusikira alina kuva mu bali abasenguse abaffe ebintu bye byonna bitwala oba agenda okusikira omusenguse ng'ava mu bali abaki ababudamizza ebintu by'ono omusenguse byonna bitwala oba buterevu bwe kiri kubanga nkugambye besisi yakyo yali nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagatta wakati w'abaki w'abasenguse n'ababudamizza naye okusookera ddala yanoonyanga omuntu atali bulungi nga abadde mu basenguse ng'asikirwa oyo abadde ng'asikira oli abadde obulungi mu baki mu babudamya naye nga talina bantu be ke kalombolombo kigambye ng'oli talina baki bantu be kuba abantu be bali red be balina haku kola ki wa fi riwaya bambagamba nti yalinga tagoberera ki nasab ngatagoberera lulyo naye fi sharh batugamba nti Nabi sallallahu alayhi wasallam yatunuliyanga bali abatalina family yes then ne kusaidi eno bwo kitwe kyali nga nono asenguse nga badde ne byobugagga naye nga talina wa family ye nagwali naye then oli atalina kyalina muba ansari yamusikiranga naye ngera atwala byabugagga bye byonna kikitegeeza wabillahi yes wasikiranga omuntu byonna byabanga bibyo hakadha kiringa banakulenda nti kakati onafudde tewali atwala bintu bye abyagala bitwale khalas hakadha tayib oyo ne tubanga tumaliriza nafo okutana abadde abuuzizza agambye nti omusiraamu okutano simutegedde babadde ava kawempe agambye omusiraamu akkirizibwa okuwasa tali musiraamu tugamba nti la lwaki nga gwonoonya ye kansooka embuuze mugenda kiki ekigenda okubalamula wakati wo naye singa munaba musowaganye onakkiriza ogende mu kyaki bakulamule ate ye anakkiriza mugende muzikiti amateeka g'obusiraamu gamulamule kalas genda onoonya abasiraamu okujjawo ng'onakkiriza amateeka ga kyaki gakulamule ekyo kimu ekyokubiri okwawulamu abaana onkategede bulungi yes okwawulamu aki abaana nga mwawukanye ekyokusatu okugabana ebintu kuba kati kyekiriwo nakyo bwekiri bibonako nabigumira oli free naye ng'obusiraamu tebukukoze eki tebukutadde wabillahi tawfiq asembayo oba twongereko yasembayo kudamu khalas asembayo muganda waffe Badiru Kabowa agambye nti omwana atali mu mateeka malambulukufu omwana owazigizaga omwana ow'obutambuze eva mu kkubo ery'obutambuze abafa omwana oyo obusiraamu bukkiriza omwana oyo kumuliri twagamba ekyo kyali kyabali ab'oku mulembe gw'abayahudi ab'oku mulembe gw'abayonaani ab'oku muyembe gw'abaloma ab'oku mulembe gw'abanaswara abaaliwaawo ab'oku mulembe gw'abawarabu nkola y'abawarabu olubereberye nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam tannajja ebyo gye byali obusiraamu bwabigobawo omwana atali mu makubo ago matuufu ali out of marriage wedlock nga tali muki mu lukomera lwa bufumbo obusiraamu bwamugoba wabula nga tugenze ne tutuula wansi ne twagala okugatta wakati mu nsi yaffe amateeka aga sharia n'amateeka agaliwo kati olwaleero tutuula ne tutuuza abaana bonna ne tunyonnyoka ensonga eyo tetusobola kumugoba bwe tutyo suda okusinziira ku mbeera
tusobola bano banne basobola kubanga bamufunira omugabo naye n'abakyafuna nga tukendeza ku migabo gyabwe. Otegere bulungi? Ye naye naafuna n'alima okuviiramu awo. Oyinza ogamba nti nga lwaki bamubonereza okutuuka ekyo? Ye yakola ezambi eryo. Gwe lwaki olumiddwa nga tewalumwa ng'okola ezambi eryo? Otegere bulungi? Lwaki tewamutaasa mukadde kali? So obusiraamu bwe bulamula oyo omwana munnange taba musikaawo naawe tomusikira. Naye ate okkirizibwa abamu bayitawo nagamba nti ndaba obusiraamu bwamunyuma ne bwe simuyamba ne bwe simusomesa kyatteeka. Musomese, muliise, mwambaze, muwe buli kyonna kye yeetaaga ng'akyali mulamu. Ekyo obusiraamu tebukugaanako ekyo. Waba muwala tokkirizibwa kumugaba. Genda ewa nnyaabwe wa maama we ofuneyo kojjaawe ayimirirewo nga yalina obuyinza ku muwala oyo okumugaba. Khalas. Wabillahi tawfiq. Barakallahu fikum. Pal FM tukumusanga katonjeze mwenda ekula eby'omuntu wabujjo kakasa abakubye essimu tufunyeemu nnyo mu bibuuzo byaffe bye tubuuzizza era olinako by'otegedde okubyegera we twatandika. Omusomo guno gubadde mulungi kubanga gubadde mu bingi kukulaga okusika gye bwatandikira ne kukulaga okufiira ddala Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Era tukakasa muno gukuladdako inshallah tugenda kutunuulira obusika mu mulembe ki? Tukyagenda mu maaso mpolampola. Tukyalinawo bye tulinawo mu makkati awo biidhinillah. Inshallah. Musomo gundi agambye tulinayo bitunda okubeera katunula inshallah. Kati kulina kwesiba ku program kubeera nga buli lwakwira osikayo ekitabo twagamba kuno okusoma kwanjawulo n'okukwata ku mutwe byokwata mutwe byokutte mu faraidu bebisooka okudduka biza n'okwenkana biwasoma mu buto nga tebina okabisoma mu bwangu kulwakubanga awwal ma yunsa nabo kityo tubibaza akadde katuweddeko njogerera omulangira yatuuse dda twala mu byemizannyo inshallah taala mukkirize tukomewo n'olunaku lwaleero inshallah tujja kweyongerayo biidhinillah ku mulundi ogujja nga tukyagenda mu maaso n'emmali y'abasika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.